The Uganda we want. So mu Uganda gye twagala mu lutalo n'olw'okulwanyisa obulabba y'obukenuzi nze kyempita obuvundu munna Uganda yina okuba nga yenyigiramu. Ffenna tweyenyigire mu lutalo. Alright, kitundu kya kuna ndi omu ne Dr. Chikure. Robert Nyanzi omulimi. we twakoma wenjagala Dr. tutandikire ate olw'ensonga y'obudde ne we tutalandaganyo kati bakumanyi tubadde naawe ebbanga eriwerako twakiika embuga n'osomesa abazzukulu. We twakoma ku mwanyi eno producer gy'atulaga ku screen waliondaze nti ekikolo kino kimu ettabi lirina obusobozi okumpa emmwanyi empeke z'emmwanyi bina mwatano mukubala okwangungu naye nga olese ekibuuzo mu kkubo nti ekikolo kyonna n'amatabi gonna agaliko gasobola kuwa mwanyi mmeka kati ezo njagala ompe ansa. Eh? Njagala ompe ansa nga sibaze ngobaze kubaka tibali obutabi buno buno okwetoloola ekikolo kino kyonna bwera kaatano bw'oba otunudde ndaba nze njagala weebalire kubanga kyagala kiwaayo oli agambye nti nabadde biased naye njagala olabe kyenkulaze katabi kali kitambula ku butabi bwonna olaba sikutte kamu nenkulaga ne kana akali waggulu nako kalaba ne bw'ogyetoloola sayidi eno ekuwa ekintu ki ekintu kye akatabi kamu kakuwe mwa kalina obusobozi okuwa empeke binamu ataano kakati kwekyo nteekawo ekintu nti oyina okukola embeera ezibeezaako nga bw'ozirabye ozifune okay wenkuleetera ekigimusa okugobako okwewala obuuka obuzitawaanya okwewala okuziwa amazzi bw'oba oyina obusobozi obufukirirako amazzi bw'osalawo emmwanyi eno ekirala kyerina ekyenjawulo ku mmwanyi zino endala zitubadde tumanyidde nti lwaki tujjayo ekintu ky'amazzi tugenza okizuula otunuulira njagala tusembereko wano katono otunuulire eno olaba emmwanyi eno tubadde tufuna ku nkuba ebiro bino buli lwefuna ekire ky'enkuba oba amazzi tuli ku nnakyo okay yonge kuwaki ekimuli lwefulumye ekimuli yo ziba mmwanyi ndowooza olaba ekimuli yesigala ekuwa ki kakati bw'oba ogiwadde amazzi mu ngeri y'okuirigatinga kitegeeza buli ssaawa ate nneyina ekirala bw'onogako emmwanyi ziri w'onoze emmwanyi ndowooza mu wiiki ng'emu oba bbiri eba ekubyewo obutulututu obulala obuleetekati yo eyina okuwa o sizo nalabako mukulu wange honorable Kasibante nga naye asomesa abantu Kasibante Moses Kasibante Moses era mulimi wa mwanyi nnyo naye naye yakyogera nti bwe tugendera ku mbeera yaffe eya bulijjo sizoni bbiri tufiirwa kinene so nga ate bw'oba ofunye obusobozi obuteekawo amazzi n'ogifukirira amazzi yo buli lwefuna amazzi yo ng'eteekako ki emmwanyi ky'ova olaba ojja kusanga ekintu kye tubadde tubala wali abantu bajja kiwakanya ekyennamba eyo gy'okoze eki gy'olabye abaako ekikyamu kubanga tumuwadde research yennyini ekikolo akati tukamulaze exactly nga kaliko abantu babiraba nga tebikola ki tebisoboka nze tageti yange gye nnina ku mmwanyi zino ngambala ebibalo byange njagala njikole kyonna kye yeetaaga okumpa ekitono ennyo kira amakumi ago omwaka mulamba emmwanyi emu ekikolo kimu si yendebe eyo nze simanyi oba ebandebe ndi mu kiro ogoli wa kiro ndi wa kiro endebe ebyabalo kubikutawaanya ebijja kuntawaanya naye kiro njagala mpime ki kakati bwe mba nasimbye emmwanyi zange lukumi nga nsobodde ozirabirira obulungi ku mutindo ogwo gwe nkulaze ne nkimenteyininga ne mmalako omwaka gwange nina ebikolo byange lukumi kati kibale ebikolo lukumi tayimuzi kiro zange abiri omwaka mulamba omwaka mulamba kuba tubeera ne sizoni bbiri naye bwe mba nziwadde amazzi zijja kumpa ekisingakaawo okitegedde kakati njagala obalemu awo obeera ne kiro mmeka kiro emitwalo emeka ebiri emitwalo ebiri
Kati esawa ya lero. Echiro yiri kusente mmeka. Wengubuli la sente. Mbuli na. Bali munusu kakaga. Chiboko. Chiboko kakaga. Tugendele kakaga. Na enze, nyingena kubali la yone changu. Nze wemba te njibala. Wemba njibala. Nze njibala nusu wengkumi bili mwebio. Mubi tano. Hey. Katisoko wale bili bitano. Nkuwene bei ya lero. Okay. Ebi kolo lukumi. Eha. Zijekwe mwanza. Taimuzi gundi ya abiri. Je mitwale ebiri. Sizo niyo na. Sizo niyo na. Mkubisemwe kumi biri mubitano. Mubitano. Simple. Milioni ya tano. 1 acre. Ike mwari milioni ya tano. Atano. Watade mumeka. Manga ona oka titimu. Echo necho chibalo. Kakati. Nego olooza. Nego watade mumeka. Gomazo kula kumutindo kwe tukole lako. Kumutindo. Eke mu. Ngojiwade miyake satu kubanga emwanyi eno katika ya mwaka gumune chitundu. Eno. Eno. Akitende wana kuweza mwaka gumune chitundu. Kubanga mgoku satu ya wezo mwaka. Echari. Tuine miyeze satu. Mwaka gumune miyeze meka. Satu. Katisizo ni yesoka. Ngabu ojiraba. Nginda jino gako. Na hibu lirota andiko jino gako. Jukile bema zo kakata. Ujisanura. Ujisanura. Kakati nize njiwa piki yange kumiyake meka. Ebili chitundu. Wabe satu, ulone mmanya ninja funa piki ya ngeyo, ya kila abiri, ntio mutiogo kubwa guwagara, wate guwagara, guja kupe mwanyi. Kwa hino kupakira abiri, ama njogera kuunkaru, mbisi zenda jako nze mmanyi. Kakati, eke enemu, ngatukola enkole eno, nebigendera mu, mumi ya kesatu, ngakuwade chivale chama, ngasigenze mu, nina tu yine vivaro vyafe. Na hiyo nzo jite kamu milioni, nga 15. Ah! Yes. Oh, nanziru semisi ni vabu ni miro yo. Yeah. Eh? Yeah. Na ito ziteka murundi gumu. Of course. Of course. Kupanga, oyino kufuna abalima okumente iningo mudogu no. Oyino kufuna aba kufuna ebijimusa. Which is okay. Ebyo bulendo kwa, ebyo webitio. Kati miyake satu, ngo investi nze milioni, zokane newe ngamba milioni abidi. Hey. Na odunoga ruango, urusoka piki ya. Ate chino wendunoga piki ya soka. Emwanyino we maloku tojira bwete mide munga jikendera. Kubanga era kati wa no tuleta bulesi. Tuleta bulesi. Mujemo omudogo gukuze nyo nunga kuli wano gukuze. Aha. Kati na season yeddako ne nkola ki. Nefuna kakati kubisaamu eka zoli na oba ebikolo byokola ki. Ebikolo byolina. Na yenga ogoberedde zili SOP zenkoze ki. Ate no gweno wesaze. Na ye walinze chemba demba zechange. Kibale kicho. Milioni 10 mwa 2. Aha. Kakati omuntu ajja kugamba njagala go badde wa. Bietu baze byonna biri soboka obate bisoboka ngobuza nze mbuza gwe nzo mulimi bisoboka omulabi nzo mulimi ndekandi excited nzo mulabi ndaba bisoboka otyo kakati nayenga we wadde yo bwetu batukole emirimu gino kiriki era nkuzayo oluliro twatandika okwogera okuddogaza ki tetusula yo gwa nagamba tujje ku mirimu jaffe tujiberemu tujikolere ddala. Bobele yo nola gira, toja funa vino. Eraba jakuli imba. Ochitegera. Omulimu, engeri jo ya gala mwe chintu cho, no chitu umbula. Yanja, chitu yembio kole milimu jino kubela wu. No kuiga, ebizibu ebijirimu no kusala amagezi, agabivunuka. Kakati echo, omulabi ya jagenda duke misinde. Agenda atandike chintu chinongo muwade chivale echo. Chigano kuvaya gambe wakola chi. Banfira. Eranze wano, chiritu wade tuchogera wali. Na kugambi ntinze. Eno farm, sisasuza bantu. Okujo kusoma. Senga tukuatagana mubude. Nganinu mubude wange, nkugamba jangu. Nkuyigirize. Chemmanyi. Eraba soma sabanji. Echiriamuli. Echiriamuli. Nga... Waliwa balala 10. Ii, banisanyo liyandi badde wano. Okitegeera. Ne kati nyina mwe naku ntioli omuweka obujja busituka. Obujja busituka. Anti omugaggo omuko kyalo kye kibaawo ekyo. So kakati twelinga kunyigira. Kakati olaba omukulu ajja kulaga amatoke gafugano. Line toke ino olusuku bino bitoke nabisimba mu mwezi gwa musanvu mwaka ogwedde. Tebinaweza mwaka. Okotwalide ketoke. Yeri liyaba de toke ni tulilia. Gago kakola chini. Lino. Gago no gajja. Wana wantu wali wakalu nyo. Lavaliri. Wali wakalu nyo. Era tusobolo kukuzi. Kula nyebifu ya fini. Tubirisa. Tusobolo funa chitukola chini. Chitu wagala. Na yen saba. Banna febo na. Buli omuku mtende la gwe. Tujumbire nyo kola. Atina haba lala valime bila lati. Tujia kutunulira mwanyi yoka. Kubanga. Waluwa abe kasori. Waluwa abe kasori. Waluwa abe muwemba.
waliwo abamajani naye buli omu waali anyweze ekintu ekyo kyakutte akikole mu butuufu bwakyo tusobole okubulukuka ki obwavu weewaawo kakati naye ekirala tulina ennimiro nno eno so, enof gwe gyotulaze ye Brazilian style. Neno kakati aba Brazil balima bwebati balima bwebati tugenda Brazil yakuwa wa comparison kakati nno ngabo nagambye tuli mukunonyereza tulina principle yokuweta emwanyizi okuweta emwanyizi no ngachikirizibwa chikirizibwa anga tutwa kazisima ngenda kutwala ku field area ya soka kitwakola okay. Kati olokuba tuli mukuyigiriza abantu na kusoma nze nkola modo zonna era ili nayo Brazilian kati zetwa simba mu 12 mwabiri mwebiri ogwokusatu zino zawezeze emyaka emeka ebiri zino ene zitwasoka okusimba kakati zino bwe twasimbe mwanyi zino era tuziri Brazilian style era yemu nezo zikuze ziwanvu zo zikuze zitandise no kugenda era tuzinogako tunogako naye kyemba den kugamba bwe tunulira wano zo twakola kituweta okuweta mwanyi okusobola oku increasing ku matabi gano gasobolo tuwe chintu chiri tusigale waliri ku 20 kg aha wano okusinga banga demo dojikola ne kuwa matabi gano ngamanji je komokuwa chi je komokuwe mwanyi akati zino tuzinogako twatandi ko zino nyina tugenda mu piki ya fera na ziba dezi kubeti ndio ne kola ojagira ndio yine kuze myaka 2 nebwo buli 17 ere kuwe chintu che chimu akati chetwano nya mukuweta banji baweta natunonyo okulaba nga tukola emiti ejere nimireno bojitunulira yonna ojajira ba ngoze wano ojajira banga buli mchikolo kirike miti esatu ena kirike esatu ena ochiraba kirike miti ena ojiweto otia eyo no process na yeri yao abali misabalala bakachi somesa na ye kyandi nyimye ngakoledde demo nakuba sina ho katate mwanyeri mu mu feze ojajisanga ategwa weka yungo tuliwala na ye abamu bannaffe bakola okuweta naye kyetunoonye mu kuweta wano okuriating emiti emeka esatu kwena osobola okwongera ku production eno kubanga oyagala okuriating okuweta sikumenya sikumenya era tuziweta zikyali nto awo nawo waliwo tekiniki nungi nnyo senga obadde osanze tuli kakati yenewe bikolebwa mu Brazilian style kakati olokuba wano nkola models zino kati eno najiweta kati ate eri saajiweta tetwajiweta era kiri kikolo kimu twagala kulaba bwemba siwese mu style eno nsobola okufuna ekifaanagana eri esobola okukola kyenjagala nga kye nakola kino research wakati practical research okitegedde kakati zezino era ozeraba tuzikubalayini kakati eno twalinamu okusoomoozebwa olwokuba twali mu kuyiga kunene nti najja ne tusimba ebitooke bino ne tubisimba mu foot 10x15 era natandika okubitta osobole okwegazaanya kwamba nayo gamangazi zili ndaba zili mu kwegazaanya zili spaced kakati ate wengenda ku field endala ate yo nakoze abiri kwa abiri yongere okukola ki yongere okwegazaanya nakubulidde ku bibala ndoza bw'otunulira leeni eno yonna ebibala byaffe bikola ki obiraba so ebitooke tebigaana mwanyi senga obeera obikoze eki obispacinze bulungi kakati wantu kyayinamu okusoomoozebwa kuli kumukokka nina oluzi lwaffe wali twamala oduteekateeka twagala okusima amazzi ago tugasaze tukole pipe wano tuziwe zibeere nga zifuna amazzi mu ngeri ya irrigation ebyonga biri awo emwanyi wayogedde ku weather naye tonaba kwogera ku mwanyi zeza koloni koloni robusta Cutting. Zikulira ku ttaka ki ettaka lyonna nina ka modo kenene eyo nkyakakola ko research ka kisenyi okulaba ziperforming ne mu kisenyi okulaba nga zikola kubanga bwe twabadde mu nasare wandaze nga mufunayo ko ku ttaka hane tuteekako ninga liva mu kisenyi mu eryo lituyamba kukuza bulokwa buli ate enkola eyakyo toyina kwesa ttaka lyekwata erijja kusiba obulandira buli olwokuba butobuleme kukola ki naye neekuze yo eyitawo esindika emirandira naye kasooji ojongera nogiwaki ekigimusa nogifukirira awo eba esigala ekuwa ekintu ki
ekintu kyekimu kati field zino zonna zino zitwasimba zo kati zino ziwezeze emyaka ebiri era zibadde zifloweringa nnyo mu kaseera kano zezimu neziri zezimu naziri eno field yemu kakati mu ngeri y'okwetumbula mu byobulimi tugezaako okuyamba bannaffe abalina obwetaavu mu nkola yemu nga tubasomesa abamu abalina obunafu mu kugula endokwa tebasobola genda kugula ndokwa tujja ne tubayamba ne bakola ki njagala okuwa ku mwanyi eno kakati ogiraba Chengera. Era tuno tubadde tuno bujja tuno bujja. Actually teba ready eba maru. Emwanye ntufe bayamu. Eno kala nganda bange ya maru. Emwanye yengedde bayamaru. Kakati kiri kye nabadde nkugamba kati njagadde olabe eno twajinogako zine mwanye zikola ki ezisooka. Yes galere eteno. Naye ate bwe mara wali wonoze. Awo nyini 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 ngekuba we kuwayo kunga ere yakabuteka ko wano weeks ngazizo nga 15 kwabye eno nunogono twagunoka naye gendeze kola ki ezizako yeyongera okudukira naye akabindo akabindo naye yagenda katuma kubayo buli kasera kasebera nespe chovola bani mutudane mukuno mukunoga enoga tetuulula Yadangawe ba kola bati. Kwatero no sika. Ne muda ate wanso 0 Jinoge bulungi waleme gitta masago. Kubanga amasago getaga etwala obudde buwanvu kuba masago. Producer jamonda ge mfunia yakantu kamu. Okanogere nga ndaba. Kakati. Tunoga tutya. Kakati. Banoga batye mwanyi. Banoga batya emwanyi. Kati emwanyi zino tunojola kochi. Nojole. Tebanoga banojola bu nojozi. Nojola nojole nozinoga. Lwakuba omulimu guba gwa amaanyi. Nono gakoze nyini ezo nota tamaso gano kubanga etwala obudde buwanvu okukola amaaso ago naye nga ate bw'omalo jijjako n'ogalekako wenyini gano amaaso geekubirako ki geekubirako emwanyi kakade mwanyi tujjako ezengedde okitegeera era ofuna okufuna abantu abategeera kyokola ki ezakiragala n'ozirekako kubanga ziba tezinnayengera kubanga n'omutindo oba tojja gukuuma Kakati mwanyi eno kole mpeke okitegeere mpeke nga zirabika bwezi ziraba okitegeere zene wubo jiria uliranga dalu ya mwanyi mu ekinyusi ngekoze ekintu kino katwanoga ko wiche wedde bwali bubisi kati buku koze eki kwamba denda kubuza ekirelia kye kiriwa nenda batoyina ako bire ati bwenyigamu olabe nti ndato ina ako bire ya bwezi bwenyinga kicho kinjagalo olabe ekirelia kiba kigonda kiba kigonda zonna zikalwa bukwe sigo mwezirizi ziraba kakati Che kino kye nkugamba bwe malo kusibira emwanyi ziri ku karingi zonkuwa de mwanyi asatu making a sure olaba ringi eno badde njitoolako naye ogiraba etuse paka mu kukwengera nga ekyali wamu ngeri wamu eri wamu kati ekyo mu bulimi simanyi bakama baffe abakugu mu kulima bya agriculture naye bino ffe tubyeyigiriza kakati oyina okulwana okulaba nga emwanyi eno buli mpeke gye yataddeko mpeke eyo gikola ki ejifulumya atenga sikirelia sikirelia wabula kye enzo okusula muko ku screen ezimu nezibanga nene bulungi entonotono nezibamu nenga at least so ekirelia tebakibalira ku bunene na butono bwa mwanyi esobola okuba bweti neko be ekirelia nga teri mu mpeke okitege ogiraba songa ateni kaba gwe kati walwa kenda kankaga abantu ndagako waluwo kano kayanga nisibo kagumuka zibwa egundi ino mpeke mweri nikati nikaka kano mpeke mweri mpeke mweri kitagere akati wofuna mu lulimi lwe mwanyi ene mwanyi bojifuna nga ejifunye mu bunji bweti yejoku wasibaita screen 18 emalayo tanejerera waguru why was grading amungeri bwetyo kati screen 18 yenkenyo ye kuwe mpeke ya kabi so wali ebyuma ebigradinga ne bazisunsula ne bajjamu ezempeke entene ne bwezityo nokuwa kano ka catch color kubanga so, mukoli teke baga ekikuta mukasebye tuita kase kati wane chikuta bachijjako aha nesigala ino yokabwete kalu nkalu ikaze Uchitege, nekuwa kakala kali akakachi. Era bw'ogitwala kaba kalungi nnyo. Kakati twagala tulabenga ennimiro yoyo neso olufulumye mwanyi bweziti. Ofuna muki ezitowa. Kwange ezitowa. Okwate mpulire ne ulirango okwate jiddala. Kakala mangu nnyo. Pakira wana ekisawo nikikola kilo 9 mu 5. Atawo mulalo w'ekirelia
ikola nsanvu muta. Kwa wali wetu gendo kusembera. Yes. Wogendo kuunda ganti nze emwanyi eno kati mazo jijja yo munnimiro. Migaso kye emirala. Ejiri mu mwanyi ngagwe researcher. Exactly. Kati yayingira mu researcher ono wa owe mwanyi kati obo obulimi. Watekuda kwange Roma nyinti emwanyi eno jiba tugamba tulime emwanyi etalimba. Daladala biki ebirala bijivamu. Kakati era tusaba. Ebyo jabimpa wali. Obadde nacho saba. Tusaba naba kugubano. Bongero okujja kati abantu bayina omwanyi zaabwezo neba zino gabubi. Yo olujja bwajjana alaba emwanyi zino kanako nako na olw'okuba yeeyiganya ajja kano gakonna. Naye era ngenda kusaba okoleyo ne ka demonstration farm. Akaziriziri. Ziri omuntu abe n'ekifaananyi nti tubajja oba tujja kweno sitayiro. Nkutwala kweno kuba kati tolina ate munete twasaba olukusaba baneiba. Bayinza okutukwata omusango. Mino yango ogitwalawa. So, omulimi yenna ow'emwanyi. Bwamala okufuna ekintu kino. Ne tujajifuna tujajifuna enimeri eyedda eyemwanyi. Tujajifuna abativi mugenda jira bandoza iyo producer jaba actually. Bajinonya. So kakati kye kino kitukola ki? Kitulikwa twadera no buzibu wano twakongestinga mukko. Sukuno tubade tulwagala nnyo ne twaluse tukusobola okwemwanyi okwetaayo obulungi. Okwetaayo obuki? Okwetaayo obulungi. Bishibiri byendaba. Nga nakugambye. Ate wangane. Nakugambye nu mbuga. Kozi nachise mbuga. Nu mbuga kakati. Naku nabade neya njula. Jibadi ngamba. Makama nini. Nengugamba. Nengugamba nga jajja olujja. Nga nino kuteka teka olujja lwa firu. Wana olujja luteke teke. Olujja lwa firu. Era kintu wali de mwaka. Yaka ngeli. Entongole. Entongole. Nyumba entongole. Ejakolanga ofisi ya fe ate nokunganirawo mu mbeera zonna ezessanyu nezaaki nezennaku. So kyekino nakyo kintu alidde emyaka nga ebiri nga nteekateeka ekifo kino era no weewuunye jjo twafiiriddwa wano mwana waffe wantegeezezza nakutegeeza era twamuziisaawo naye kye nakugambye kiri okwagala ebifo byaffe tetukoma bwagazi mu kola bya kulima bya kola ki n'okubisitula mu mbeera efaanagana bweti tuberenga tweyagalirayo kubanze I'm proudly kugamba nti ngenda kuziikibwa wa okitegedde ngenda kola ki ne bajjajja bange yenkola yaffe eyekina Uganda eyobuganda bali wali basula mu nnyanja bocha newo nokalicha yaffe tuziikibwa akati ekiseera ekituuka tugenda tubeera mu kibuga eyo abannaffe bayina obusobozi obuteekateeka ebifo byabwe webiti naye omuntu wamwe bw'abafaako oba waliyo kyegendereza ekibuuzo ekisooka tuziikawa baziikawakozi dini abamuziikawa ne mutandika ottakula omutwe yatugamba asula najja nankumbi ne mugendo kale najja nankumbi tewali wayinza kubeera ekijjo bamuteeka ne mutandika okuguluba n'omwana ekibuuzo ekyo nange kyambobya nnyo omutwe ningamba ekibuuzo kino bakibuuza bakuziikawa tuziikawa kakati nga nakyo ne nkitwalanga omulimu gwe neewa okusobola okuteekateeka ekifo kino nga nkulembera bazzukulu bange okubeera nga naffe batukwasa nno obukulembeze tetujugubanira bya bugagga tulina okwongerako omutindo obeera muwanika oba mukuumi naye mu kisanja kyekyo nga okumakuma bazzukulu bo oba obatambuza otya okubajja kukuleve jimuliko batwala kuleve endala so era nga bw'olaba wano twakola wano gadini yaffe naye kino kijja era tuziika muno kati kiwali twakola ne tuggalawo era otunula wali twakaziikawo abantu babiri tugenda bamaliriza omutu amuziise nno jjo ebintu bya research kati era nebano nebala mupima era tupima munnange Era mukekereze tukekereze temukekereze kola utilization ntufu ne order research is a mwagadde ne order kakati ye beauty je neba za bakama bangi training je bampa yokubera researcher okubera organized kubanga mu research batulagira okubera organized okusobola okuderiveringa obulungi n'okubera trusted eri beri abo tukola ki bituyamba kati dr edachika za fezitambula yes naye omuntu yebuza
Mudachika zino enyaze tusigazza. Emwanyi eno migaso kyemirale gigiri. Akati emwanyi eno ine migaso mingi. Toyiza na jimalayo. Mingi nnyo. Kakati nga wenkulaze. Kubanga njagala kulekera yeyo ekitundu ekisembayo mweno program. Oyogere ku Uganda endala. Kali eno ya bya bulimi ya bya bulamu. Njo yagala okulaba. Kakati tuunzike mwanyi. Mwanyi. Aize. Kakati mwanyi eno nga tuyise mu process yonna. Paka je tujitandikira nga tukole endo kwennungi. Eri je twajitandikira. Ne tujja mungeri yojisimba nendabirira paka lwetu wa product. Kati tuwade product. Kakati guno gwe mutendera no gusokebwako. Baguyita batyo ogu. Guno kunogana kuanika mwanyi. Abwe tutukao kuba kunoga wetunoze kakati wetumalo zinoga nsobolo tunda bwezi tinze ne chimuli kiri kyolabye bwe mampuliranga netaga sente nga mpita abano abagule mwemwa ni ne chimuli changa mpa ku sente ne chimuli nacho bachigula kati sente era practice ya manyi nyeno muchalo zino mpa sente kubanga byentunda byeraze nti kubijja bijja imwanye mulisiza sijja kufira mu nyumba nga nne chimuli change chachi eche mwanyi boba wesobola sobolamu no jitwala paka kuchi wo jinoga kati wo jinoge mwanyi eno ngojani ujani kana yo bulungi esobolo kala obulungi kakati yawo osobolo jitunda nga nkalu ojitunda nga mbisi nga bweti era wano bwenogendebe zange tana obekisawo change njagala kutemesa yo kilo y'ennyama nga oduka misinde ate sibanonya bajja buziwe kubanga already oli mulodi ndi mulodi omulimi afuuka mulodi nga tanaba nga nomuguzi tanaba nga tanajja akati ngo jja nkuguza nganze ndiye zisokezo nga njikaza nga ntunda kiboko nga njitwala ku kyuma nga nkuba kase nga ntunda kase buli lavo jengenda ko eyongera ko omutindo ne sente kati tugenda olwo ku value addition. Value addition kakati nze njagala kuliira wa sente zino. Nze omulimi bankoma ku bulimi ku mwanyi. Kakati bwe mba natunye shamba yange nempe mwanyi zifanagana bweziti. Zonna kitegeeza ngenda kubeera ne mwanyi y'omutindo. Kakati bwe njikuba kase nsobola ogitunda kase. Bwe njijja ku kase nsobola basobola ogitwala ne bagi restinga. Ogisiika. Gye bagenda okujja mu kaawa. Oba bwe mba njagadde ne ngenda paka ku mutindo gwaki gwa kaawa. Awo nga eweddeyo mwanyi. Eba ekyatambula. Kaawa. Waliwo n'ebirala ebakolamu. Kiyinza obutabigenda nnyo mu buziba. Naye nga naye wano mu kusooka wano bwe mmala ogitwala ku kyuma. Ne njijjako akakuta. Nze ng'omulimi nga nkakomyawo mu nnimiro. Nga bwe ntwala kasooli wange. N'ojjako cacuwange mutwale ngende muliise embisi. Ngende muliise obwo. Kakati nga nange nsobola okukomyawo ebigimusa byange. Nozaayo. Nenziza mu nnimiro yange. Bagamba nti obukuto obwo obwemmwanyi si bulungi. Kisinziira engeri gy'obwapulayingamu. Ebintu byonna engeri gy'obikwasaganyamu. Kakati bagenda ne batugamba ngenda kuwa ekyokulabirako. Oli wakati mu program The Uganda We Want. Kitundu kyakuna ne Dr. Kikure Robert Nyanzi omulimi. Tukirize tumalirize ekitundu kino bwe tuti nga Dr. Agusa ensonga gy'abadde atugamba nti emwanyi teri mu kugifuna teyina mugaso gwa kugifuna mu bufunyi sente kyokka. Wabula erina n'emigaso emirala. Era we tuli mu kumaliriza emboozi eno awamu ne Dr. Robert Kikure ye faamu kati empya eri Brazilian style gye yatugambyeko waliwe twabadde nga emwanyi ziri wamu ne ngamba ye kisoboka kitya kati watuleese Brazilian style ng'etandika exactly. Emwanyi nti space weri era producer ajja kubanga akulaga Dr. tumalirize ebigambo by'olwaleero neyanziza nate era okumpa omukisa guno kakati eri gye twalabye oba gye twalaba mwalaba olwo emwanyi nga zikuze naye nenjagala omulabi waffe alabe ku field empya gye twakamala okuteekateeka alabe emwanyi entugitandika tutya field eno nga bw'ogiraba erina eka 5 n'ekitundu okutukira ddala paka eri wansi yonna akasongezo kali mu nsonda wanene era twakiriyalinga
buli echali wone soka tukola chi soka tuchijjawo era butumala omulimu ogu tukola chi tuita mapping yennimiro mapping ne tuji mapping okupima ennimiro eno okumakinga sure anti bibipimo byaffe bikola chi tukola chi era butunira line yeyo tujikwato omuguwa paka kuli iyo tujiraba kusikirini bulungi aha geraze eroze daba zeya wudde foot 10 ne futi ezi zili wakati yao. E futi ezi zili wakati zili mmeka? Zili futi nya. Zili nya. Zili nya. 10x4. 10x4. Okay. Kakati, iye yuwe tuko lakati mwanyizu notuwazi simbi msizo nienu mwezo ogoku satu ogoku na kanaka kuwa akabade kakolachi. Actually mwezo ogoku na ogoku tano. Mkube nituwa kazi simba. Na ye... Mchinyomu watademuchi. Mchinyomu no. Kwa mwanyi jenda ba mwetude. Mwetude. Mchinyo watademuchi. Tuasima ebinya vya feriwe tuwa gamba. Futi bili kubili. Ne tutabula etakali ya fe. Ntabula obusa. Kwa ata obusa buno obwente. Ne mfuna ne black soil. Etaka. Etakali nerio kuunguli ya black soil. Ne tutabula. So meaning mwanyi zinosoburo kuzirima. Kutakali yonna. Kutakali yonna. Na yewezu oziwamu wichi jimusa chiliye kwa lechi. Ezeo. Kitambule. Kakati, netutekayo, netusimbe mwanyi za fezi. Okay. Kakati butu malo zisima. Ntani kwa jira vilida, nga tukola chi. Ebi wabitu gamba. Ebi kubuli devyo. Kati njagala wali, obadde wano justi. Otusi igila chifana nyumutu ategere. Aha. Alabe aya ule, wakati wali wetuali. Wetuali. Zikuze. Kakati, eri walabi. Tubalabi na mga tano. Aha. Meka. Kumi. Ne ziva wano. Kakati wano tuwa simbyeo mwanyi. Zikunukiliza mkakaga. Kubanga ziri katano. Ah, ziri katano nechitundu. Tuwa simbio imuanyi zikunukiliza muka. Actually, tubie kizakile muanyi kakaga. Zeziri wano. Zeziri wano. Mbuno, mukana akabangizi. Mukana akafirudika na wake akavasa fetano nechitundu. Kumu sajibali mchibuga Kampala. Bali na matakeyo. Bali kuboda, guruba ne boda. Wabagamba, minister wabagamba, tubakebele mitwe, tukolechi. Exactly. Kumbo mtuwe kwe mulamu ya ndikezi. Yandi geze nali nali mechi ntu kibamulekera. Kibamulekera. Atana kitu. Ah, ngatana kitu. Lati ne chifo ngatuvudde eri kutaka lyenda kugambi lyajja jali lyenda sikira lyentambulirako. Katende tuchusa ne tugula fields endala. Kwa tugenda na fe tugula. Katino liliyo. Dino lya fe ya camp lya fe. Ya camp ni. Tu ina yone eke endala etu ina yone. Ina iliya walala. Wanyama sawo mabali saji. So kakati, olabye n'ebitoke. Walinga bikuze. Kakati busengona kusembereza. Andage kuchinya chinya. Mwebageno teke chito. Mwebageno teke chi. Oyomaniwa. Irabula kasoiro. Eneo no busabu wafubitu watabula. Katuchiteka teka ni tuteka mwe bintu ya febio. Era ebitu kebio na erabu olaba wano. Tuwakoze mwe chenja wano. Tubi watu wa defuti ya abili kumeka. Kwa abili. Wangamba abili kwa abili. Okongera oku baking mwanyi zunuzibelenga zeta ya bulonji. Zeta ya bulonji. Bulonji. Ok, mwanyi njirina mungalo. Tuse kukase. Yes. Mfunye mukawa. Nywede. Nyebio vyo kangole mwanyi. Omuliga sogwa yu guwede yu. Agusinga nwa guinzo koma au. Kubanga. Basi inga waga tumuita kawa. Kawa. Kukola kawa na kukola chi. Na kunywa. Atumuita kawa, kofi yomune kawa. Kofi luzungu, kawa luganda. Okay. Kati watumutu sa kumutu. Kawa na yali munja uro, walu munga, walu waji. Kati mula wanja kada yuka kofi yao, katumunywe na mbintu vinji. Na ye, okuteka kwa mutindo chwa kwa mako. Okuteka kwa mutindo chenda kwa mako. Adding value present mwuri anga. Vale, let's add value na wa. Kati chenda kugambia, chain impamvu. Nti okuveno nga ojinoga. Okujisimbo, okujinoga. Kakati ya uo naona tuja tugatako mchi. Omutindo. Era tuine ebiganyuro, ebilala, ebikolachi, ebivamu. Ngo kusokera dara. Akakuta akavako. Mm-hmm. Kumuanyoko. Tukakoze semile mumiji. Kasovolo okudu. Ale nkoko, baka tuwala, ne baka iwa mbiyumba vya webi nkoko. Mm-hmm. Tufabalimi, tukakoze. Abalimi bena nansiba na ibaba angao. Baka koze sa nyuchi jimusa cha amani. Mm-hmm. Ichiva mchi. Mumuanyi. Ichiva mumuanyi. Suku nywa unika awa. Mm-hmm. Nemi gasemirala emiti. Bangamba? Eh. Tugoli research. Sima yu research uwa mkozi. Mwanyi ene evamu ama sasa obuganga? Evamu. Kakati evaji gradinga. Waluo kawa gotunyu. Goba gradinga. Waluo nebubini ulio butono evatuwala. Nebakola mwevi evilala. Eh. Ya haa. Wagena nebakola mwuchi. Nebakola mwevi evilala.
kati Uganda lwachi tukola koleru lya masasi nafe tuguza nafe ne heba ngamba tuline nakasongole hiyo eh bakugamba nawe bangamba ne situkanga hiyo yidi nakasongola na ye nga njagalo kuzayo wali njagala nyo kuteka emphasis ku value addition migaso jivamu abajimanyi bajimanyi when you add value oyongera ko kuki kukasente. Kati fente kateka yafe, titugenda koma kukulima buli mikono. Tuine chiroto chinene. Tuagala tulime mwanyi eno, tujigate kwa mutindo. Na yo mutindo tugutandikira, wetuma munoga, wetuma rojinoga, tuagala tujikaze. Tuagala kuzimba chituita solar dryers. Tuve kunkole eno, yayi wa muruja ya nula. Waluwa bazirina mu Uganda solar dryer. Bazirina abantu bazikola. Okay. Bazikola. Na ye Musimba. Musimba. Bwe mujijja mu nnimiro wali. Ne mujiyisa mitendera nga mujiyingiza mu ki? Mu solar dryer. Kakati bwe yingiza mu solar dryer. Kyefunamu nti ekalira ku musana ogufaanagana. Yonna ekala lumu. Ekyokubiri. Tobeera ku bugubugu. Enkuba yiye jja. Yanula. Wakati tunubali. Eyo leba enzo kutawanya. Naye wano bw'oyingira mu solar chusa omuntu ogwo afuluma n'agenda n'akola ekyo n'afuluma muzijjayo muzipakira ziteeka mu ki mu kutiya kuzitwala mu storage era twagala okuzimba storage store wenene mutusobola okuteeka mu Uganda gye twagala okuteeka omutindo ku mwanyi yaffe abalimi b'emwanyi ekyo balino kirowooza gavumenti ebayamba etya mu ngeri eyo Sagala nyo kubera ku luyimba lwa government yetu yambe kubanga abanji tukabye mu bintu ebyenjawo okay. Omuntu nguze kale nze nesobola mchikoze neka ate waliwo ayinzo obutakisobola ninga ate ye mulimi gwe tulina nga mulimi gwe tulina government irino muyambo bayagalo batayagala kakati kiriche nakugambye nga tuoge tchenagamba nga tuogera eri modo Senga government eteeka amaanyi kakati teyetaaga kuzimbira buli muntu solar dryer oba okugizimbira store kikomyawo kali akantu ka cooperative wa dekafa naye byebyali ebigendererwa byabyo nti bwe tubeera ne nga imodo yange gye nagambye abantu 10 mu parish bonna bayina eka y'emwanyi tuzikunganyiza tuyina solar dryer sente emu bonna baleta ne tukola ki tubawa bwi section zaabo wakati wano family 5 wanozandi bade family 5 ne single omu. wakati bwe tumala ne tunonya storage nunji kubanga ne entereka ye mwanyi eno eto omutindo kubanga abantu batereko kusinzira obusobozi bwabwe enyumba ayina yataka ekikola ki ejira emyukirira emwanyi eyo nefa nga jiteresa awantu. Naye bw'obeera ne storage eri uniform nga abantu baleeta bulesi n'omuwa paleti ye nti mwami gundi ti emwanyi zo ziri mu paleti ye. Mwami n'ono omuguzi wajja. In fact abazungu bwe babagula emwanyi eno baagala kye bayita single origin. Kati bw'embeera ne shamba yange eno ya eka 5 ne nogako emwanyi ku shamba eno. Obanga nente kateka jente setese awalala mbera ne kituita single what origin kubanga nzisa mitendera jejimu ne sente zengendo okufuna muziba zaachi zibazezimu kakati... ne wali che bapima ne grading yanguwa okay era sente bwekakuba noba mu grade 17 18 obo yiseo 18 kakati wane kizibu che tulina nti neighbor anogo bumwanyi bwe Noli nano gobu mwanyi we. No mulala. Kati yo muguzi na jana aziba kunganya ako. Omusubuzi asubula. Kakati yo musubuzi ya agenda uo muguzi. Kati yo muguzi chijia musu confusing. Mwanyi zava wa zina. Ndaba zina. Natandiko sunsula. Nazitane sende. Ole yayani kabubi moist chasimanya. Bata wanya abali. Omusubuzi nga averi nga jia. Nalimba gula mutwalo. Kati. Bagula satu. Zansaze. Umbe limu selectioni. Woli guaguza. Ya chikoze. Na hebo wabeda ni single origin. Wane mwe kwa techi tole. Tifetuli balimi. Tu mwanyi za fetu zikola wetuti. Musa wala noku negotiating nga katale. Omusubuzi na averi nga mtika container yamu. Nga ili kusingo chi origin. Mwe na grading yemu. Enteka teka yemu. Taina cheye kwasa. Chikachechimu. Izija kuja ya kawawo kekamu. Ulichana akola chiba chifana gana. Kakati ya chituwa gara tuchie encouraging.
tubere buli wa yenyigidde mu mwanyi asobola okubanga aluubirira ekyo. Ekubanga single origin nga bw'ogambye mu modo yo ndaba ngejja kwanguwa I'm buying your idea oba your modo oba your strategy. Kakati kyombuuziza wali government yetu yambye etya. Eyambye etya. Kakati mulimu abantu abeesobola ngayaga amazzi olw'okwagala kwakati zino business eba yiyo. Naye okuyamba abantu ba bulijjo bwe tumala okukola nga nigeo tugamba parish modo tumaze okukunganya abalimi baffe kikumi. Abantu balimi baffe kikumi tulina ebakale kumi baba meka tulina eka zaffe kikumi tugeze. Kuchara abalimi kikumi, families kikumi. Tuzitadde wali. Government ejja kola ekintu eki? Kutuzimbira solar dryer. Mu kifo eki? Kimu. Tuzimbire store mu kifo eki? Kimu. Fenna tukunganye product zaffe tuziteeka awo. Bwe mala hizo yesalewe baguleko. Tuguleko. Oba okusinzira entegeeraga. Oba entegeeragana gye tukoze eki? Etutegeeraganye. Awo wona waliwo omutindo okugattako. Kubanga ojja ku monitoringa bulungi abantu bano. Naye kati essaawa ya leero tewampadde kijimusa. Tractor neenoonyeza byange. Nendo kwanze nazeegulira. Ate ojjo nsumbu nze njagala genda mu ddwaliro. Ate ongamba nkunganye mmwanyi. Mwanda yone tambule neri ya walala wona. Dokta, nchimanyi hei mwanyi no nkuliku mutima. Na yenzi kiliza, buova munimiro yu. Kwa wano siwo osula. Siwo osula, siwo vera. Atechila lo tambudeko. Ebyo bula mtu wabi ulira. Ebyo kulimo vyo gedeko. Ne Uganda teriku ebyo vyo kabi ntu bibili yu babisatu. Uganda chenda la juu ya garo kulaba. Nga gwe jaja, ate mutaka. Muna Uganda botule wake wonola bibigenda maso Uganda kijo yagala okulaba Uganda jituli muddala yeyo ekibuuzo ekyo kigazi neeranja kiddamu okusinzira nga bw'okimbuuziza Uganda eno kyenjagala okutegeeza bache nakutegeezaako Mukama yatugonnomolako ensi eno era ntera okwogera ne bannanga awe tukola nabo Nimbaga Katonda asula Uganda, era jasula. Ajasiva. Katonda asula Uganda. Katonda liwa no. Kubanga ebintu byonnabi ya tuwa kwa ukana kubalala bonna Bianja ulo. Neba ajituma Power of Africa. Tebali imba. Na ye, chiswaza, Power of Africa, kuna banga, tutuwa fiiridwa juzo mwana wa figu yonkula za wali. Jutu wa muzise jo. Nga amazo kuzara. Tetuetaga kuna bintu ebyo enemo. Mu Uganda gye twagala okukola ki okulaba nga twongera ku byaki ku by'obujjanjabi omutindo ekirala okukuuma obutonde wadde tukola bino naye twagala tukuumire mu ki obutonde nga tufubutula ababulimu buli omu waali nyo nga bonna kulaze wali ewaka n'emiti gye tusimba tuyinza obutasimba gino mivule biki naye bwe osobola okuteeka omuti gukole ki guteekewo twongere ku ki ku mbeera y'obutonde ebyenjigiriza nabyo senga tubiteekamu amaanyi abantu bonna tena wasoma ebyenjigiriza bino buzibwa byobuliwa ebyenjigiriza ebyenjigiriza bino twafunira obuzibu olw'okwagala nti gavumenti yetuyambe n'okubeera nga tete tulina kasente mu ki sawo tuddayo ku kiri senga empowering abantu nga bayina obusobozi obubeera ne sente basobola okweyamba yamba bagezezzaako ne baleeta bonna basome UCE sorry eno universal secondary UPE USE programu ezo nazikola nejjukira population yaffe lunaku ekola ki yeyongera batu rating okubandoza ffe tukyasinga okuzaala mu nsi yonna Tulibazazi. Ne kuvadda. Kati kitegeeza n'aba planning abalina okwongeramu ki? Balina okupulaningira mu nzaala yaffe. Kati abantu bazaala n'agamba, oyo wa gavumenti. Naye naffe tulina okuteekayo obuvunaanyizibwa. Kati ebyenjigiriza nga batuyambako naffe tulwane nnyo okulaba nga tuweerera aba. Omuntu nga Mukama akuyambye bwe tuba tuyita mu training zino ez'okusoma. Abamu tukola ensobi tutunuulira ssente ne training kuba kuteekateeka okubeera ow'omugaso n'okumanya kubanga bw'oba okola ebintu by'omanyi n'okunoonyeza n'okufumintiriza kukyusa embeera y'obulamu bw'abantu n'otabambira bubambizi buli ky'okoze eki buli kyo abantu bangi bakola emirimu naye bakola olw'okuba nti yawulidde gundi akola ki gundi yamugambye kino kifuna nga tatutte budde abamu kuba kubanga tutage taina training eyo gye yakola ki ne neeyisa yaffe ey'omu bantu ng'abantu so Uganda gye twagala okulaba
twagala Uganda y'okwesiima nga bakulembeze baffe bakola obuvunaanyizibwa bwabwe bwe tubatikka okutukulembera kubanga ffene tetujja kubeera bakulembeze. Naye buli gwe tuwanze keddusu nti munnange tukole ki tukulembere akolere ddala ekyo kyennyininyini kitukola ki kitumusuubiramu ng'akolera mwoyo gwaki gwa ggwanga n'olaba ekirungi eri n'oyagala banno bakole ki ate naffe tuteekewo embeera ey'okwagala okuyiga. Ffe bakulembera. Ffe abasindisa abakulembeze. Obukulembeze buno okubanga tebutambula nga bwe obwagala. Olowooza kiva ku bano be tusindiseeyo tukulembera oba eri gye balaga enkola yaayo. Kakati ndowooza obuzibu obuviira ddala. Ffe abasindikayo. Kubanga oli ku kinyusi. Ffe abasindika abakulembeze. Tulemererwa okumanya emirimu gye tubatumye tukolera. Ffe tulina okumanya. Balina otunnyonnyola nti gye muntuma nina okukola kino na kino na kino na kino. Kakati ate ffe olw'okuba ebintu byaffe ndowooza byakyankalanamu bwe bajja okutusaba obukulembeze tubagere batukiikirire gye batukiikirira bayitawo mu bisuubizo. Bayitawo mu bisuubizo byabwe n'agaze ngenda kuzimba eddwaliro naye ng'obusobozi obuzimba eddwaliro takola ki tabula wabula alina okulondoola emirimu gyaki kati yena gyaki tuteekako wano ffe twagala ddwaliro nze ngenda bakolera enguudo zino nze ngenda okukola kino naye nga mu mateeka n'obusobozi takola ki tabulina kati naffe n'atuzingamya obuki obwongo netumubanja oluguudo n'atudduka nako kubanga olulajja eno tujja mubanja ki oluguudo tujja mubanja amasomero naye senga avaayo n'atubuulira naffe ne tumanya nti omuntu ono obukulembeze bwe oba obuvunaanyizibwa bwe bukoma wano ani gwe tuyina okubanja ekyo kye twagala atuyamba atyo kituukako tukifune okitegedde. Naye kakati ky'ova olaba tufunamu obuzibu omukulembeze n'alema okukola olubimbi lwe kubanga yayitawo ng'akola ebiki ng'akola ebisuubizo ng'asuubiza naye nga ensi yaffe eno ngirabanga eyina obusobozi obusituka ku mutindo gwe tuliko okugenda ku mutindo gw'okumeka oguddako nga buli omu waali akoze kyayina okukola ki kyayina okukola byenjigiriza kati kya buswavu nsonyiwa okyogerako kino nti osanga otya omukulembeze ng'ayina ebisawo bya ssente mu nnyumba obaziyitawa kakati ebyo ebintu bifuukuula emmeme y'abantu obeera eri mu bugerere musazire Ssaabasajja Kabaka nga weebuuze kakati e poor farmer ajja kugwamu amaanyi nga ndi wano ngamba bantu bano abalaba puroguraamu eno muveeyo musapootinge puroguraamu eno nze sijja kubanoonya nange munoonyeeko mugambe bannaye omulimu ogwo guwukola abantu bandifunye emidaali muyina okusooza mutwe ku midaali bannange kubanga kye tukola kya ggwanga n'erinnya lya puroguraamu lyennyini lyeyogerera Uganda gye twagala ate n'ebikolebwamu nebyeraga byokka naye ekyo ky'ogambye obaolyawo twakyamira wa okuba nti kati omuntu asobola okuba n'ensimbi n'azituulako naye ng'abantu balimu kweyaguza lujjo ndowooza butali bugunjufu waliwo omuntu gwe nali ndaba ennaku ezo ng'alina ekintu kyannyonnyola naye nekinkwatako nnyo yannyonnyola ekintu kino kati abakulembeze baffe bakulembeze ekintu kya corruption enguzibagiyita nguzimbuyita buvundu otyo naye oli bwe nali mulaba yannyonnyola ekintu kino nga tuyina ebintu bimeka bisatu tuyina kye bayita enguzi n'agamba embezzlement embezzlement corruption embezzlement ekyokusatu nkinja kijjukira naye robbery corruption and embezzlement kakati ekizibu kye tulina wano it is embezzlement kyeki ekyo embezzlement muntu kujja kuyoolawo ssente zonna n'agenda nazo talina kyakoze basayinize kukola kintu kirala ye naswala ssente n'azitwala naye ate oliibwe yali annyonnyola enguzi ekyamazima enguzi eri buli wamu
kubanga eyamba ajiwa natakola ki nego bajiwa kubanga wabairawo ebisere ebimu mwagala okuyitawo timunange mbadde nsabo nkolere ku kintu kino nakuwayo kyekola ki oli nakugondeza mu process no sima obo muwa notakola ki notamuwa naye eno obulwadde bwe tulina wano kati bwa embezzlement ku omuganda tannakifuna ekyo simanyi ekigambo embezzlement obabwe bubbi no with impunity kubanga kuyola kuyola bakuwadde genda okola olugudo n'olubba lwonna n'ogenda nalwo nga totaddeyo wadde ki wadde nusu kati ate wabaawo wano wano omuntu bamuwadde okukola ne mumunyuunyuuta tutemereyo kino n'akola substandard ne wabaawo noono mpisizaako wano nkole kino kale bingi nnyo naye senga tuva mu bintu ebyo abakulembeze bafune babeera b'essimbu akasente ke tusolooza ne kakola emirimu nga bwe kava waggulu okukkawa wansi naffe eno ne tukola ki ne tuganyulwamu naye mpozi nga tonnaba kukomekkereza era siibula nga ngenda okusiibula ssebo nkukubiriza naawe olime mwanyi nze ndi mulimi nnyo oli mulimi nnyo kati n'olwekyo ngenda kwongerako bwongezi nga funye kati n'olwekyo ngenda kuwaayo ebikolo by'omuwanyi 10 nga neeyanzi okoleyo essamba yaki y'emmwanyi eyiikannamba era giteeketeeke w'onoobeerera nga weeteeseteese ng'ontegeeza ng'okima emmwanyi ezo ng'ogenda okola ki ng'ogenda ozisimba naawe ofune ku bugagga bwaki era emmwanyi eno ne mukama wange z'onaasiima z'oba omuwa kuba yaayina wanene nnyo kale kakati siibula kusiibula abantu bannange neeyanzizza nnyo mwami Robert ne ttiimu yo ne management yonna okumpa omukisa guno nange okubaako bye njogerako eri abantu bye mmanyi bye simanyi bingi era bannange abawuliriza abansingako ensobi temunkwata nnyingi naye abafunyeemu mu ekyo kye njigirizza be nsuubira okuba nti bayinza okyetaaga mbasiimye nnyo era ssebo n'omulundi omulala nkwaniriza okukomawo olaba ate progress gye tuliko naddala ennimiro eno oyinza ogigoberera okulaba bwe tugisitula paka ku kiri ky'okoze eki ku kiri ky'olabye era bannange nyongera obbakubiriza bannayuganda bannange tuzuukuke tukole tuddeyo mu byalo tukulaakulanye ebyalo byaffe tukozese amataka gaffe tulekeraawo okutunda ettaka ensonga ey'okubiri tuyina kati obuzibu wano naddala wano mu Buganda bakadde baffe bagenda ne batulekera ebyobugagga eby'ettaka naye kyansonyi omukadde olufa kye tusooka okukola kunoonya tugabanye tutya ettaka eryo si mu nkulaakulanya wabula mu kulisaanyaawo because buli omu ayagala ofuna akatundu ke ayagala agenda akole ki akatunde naye tusobola okukolera awamu ng'abooluganda ne tukulaakulanya ebifo byaffe ne tusobola ofuna mu ssente nga bwonna balaze twakola kampuni yaffe tuli baaluganda ne tusobola okukuumira wamu ettaka lyaffe tusobole oddikulaakulanya tusobole ofunamu okulitambuza paka ne ku bazzukulu baffe so nsukubiriza buli muntu ne bwoba oyina ettaka ennima eno ey'emmwanyi eyinza okkutiisa olw'ebigenderako naye wonna ennima gy'oba oyagadde gwe kasoosimba ekikolo ky'emmwanyi kyekigendererwa kyaffe ng'ovudde oyinza okulemerera okukola enkola gye tukolamu gwe n'okola enkola gye wamanyiira naye labirira osobole okugyamu omulamwa osobole n'okufunamu ssente twebbulule ffekka n'ensi ffenna tulwanira wamu tulina kulwanira wamu dokita tukweyanziza amina atugoberera katubikomyawo tubebaza olwakadde ke mutuwadde ebisinga tujja bisanga twagala basiibulira wano program bwetyo bwetambudde Uganda gye twagala nsigadde nze mulanzi mweraba.